Anya gange bampita Seryange Vincent ndi ku kyalo Kisagaire Mwerosi y'ekiranga yetutwala. Obulwadde bwa mpox. Yes. Okubumanya. Yes. Oba budda butya n'okulututu wano wakati w'ekigere wano. Nendowooza oba namusuna oba noga nebeera nga bwabitakula beera byetooloola eno wabutakudde nga byeyongerangayo. Ngeri gye wano wantu wano walwawo okuwona naye ngamba omukazi akusooke n'otwalako omwana ono ku ddwaliro tutegeere kiki ebintu bino biyinza okuviirako okumulemaza kubanga biri wano mu buyungiro bw'okugulu. Mukazi nemusindike bamugolodde n'agenda ne bamukolako ne bamugamba olwatuuka mbe bw'ati ne bamugamba buno bulwadde bwa mpox wabula omwana tugenda kubeera nga tumuggyako sample tusindikira abatusingako omwana muzze ewaka. Omwana ne bamukomyawo ewaka nga bampandikiddeyo chronic syrup ezimu sikyazijjukira kati nga bantegeezeza mbeere nga ngende nzigule mbeere nga tubeera nga tusiigako ku mwana oyo. Nengenda nengula syrup eso ku kiriniki ne tubeera nga tusiigangako ku mwana. Ebibeera bitandikiriza okubeera nga ng'era enjawulo era ntono nnyo nga byeyongera ate biweyongezi. Ali ntambuddemukko nali endi eyo Luweero ngenda okuwulira omusawo omuwe ku disitulikiti nga nkubira n'angamba Seryange Vincent nti wangisebo nti olina mutabanyi wo gwe bayita Isa kwe tuziddemu obulwadde obukambwe obwa mpox tubadde tumwetaaga ku ddwaliro kati. Nemutegeeza nti musawo nzi sikola ki siriyo saa zino wabula kiyinza okuyamba okubeera nga ngenda kuba ewaka omwana bamuleete ku ddwaliro. Nenkubeera ku stage ye bamugolodde kuliko mikwano gyange ne bajja ne bateekako wano omwana bamutwala ku ddwaliro. Nze ng'akyali e Luweero omusawo n'angamba emmotoka etuuse kati omukazi tumutwala wa Nakasongola. N'abasawo ne bankubira nti ambulance ebadde ekimya omwana wo atwalibwa wa Nakasongola. Ne ngamba nzi siina buzibu babanga bamuzuddemu obulwadde obukambwe siyinza kubeera nga ate nemesa omwana wange okuwona obulwadde obwo oba nalinga mbuwulira ku lediyo bampulira Nakasongola manya 37 manya Kampala eri mu kyakubiri nga bwe bityo bwe mbiwulira ne ngamba buyinza okuba nga obulwadde obwo bwamukwata. Nenzija yaabo sijja kulimba nti oba bwajjira ku nze oba ku muntu w'ewaka wano obulwadde naffe twalabira bulabizaawo omwana bumukutte. Family teri muntu mala gwe bwakwatako. Yes sir. Embeera y'okubeera no isolation yeri Nakasongola na mama awudde Nakasongola gwe ng'omulabirizi oba omujjanjabi embeera ogiyiseemu otya? Mbeera ya Nakasongola gye baatwala omwana wange saafutirayo buzibu bwonna kuba yalabirirwa bulungi nnyo kye nali sisuubira kuba bamutwala nze nali manyi agenda koma wano bamugolodde bamulabika akole ki akomewo naye baatuuka bamugolodde ne bamutwala nga tewali kyalina kwadde n'akagweye. Nenkubira omusawo yali ankubiddeko we Nakasongola ne mugamba nze bwe naava e Luweero ebyetaagisa obugweye ng'obwo nja bibaleetera ku makya naye musooke mu mutwale. Naye Nakasongola baalabirirwa bulungi nnyo nga babawa ekyokulya obujjanjabi bwa bwereere ne transport tebangambako mba ate tuwe transport yatwalirwa ku bwereere n'akolebwako bulungi nnyo saafunayo buzibu bwonna bugamba nti ate mboba bankyajinga nti leetayo ssente za kino nedda ssebo. Kiki ekiddako mumulabiridde mutya okulaba nti obulwadde tebusaasaana oba omulala takwatibwa? Mwekuumidde mutyawo oba mulina ku musomo gye mufunye? Bwe nagenda okukima omukazi wange Nakasongola nga bantegeezezza nti omwana ateredde yamalayo wiiki 2 banteekako amateeka ne baŋŋamba abasawo mulina okubeera nga mwewala okutambula buli muntu azze waka mulina okuba nga mufuna ekitabo ne muwandiika nti gundi yazzeeko wano. Ne tubeera nga twali tunootinga abantu abo olukalala era abasawo bajjanga otulambula okuva Entebbe baatubuuzanga amaanya g'abantu abo abazze batukyaliranga mu famire yaffe
tubategeeza ne tubatwalayo naye nga tewali buzibu bwonna bwonna. Abantu baawulira nti wano waliwo omulwadde wa mpox tebafunyeemu embeera y'oku wano tetujja wamwami Sseruyange ekyo. Ekintu ekyo kya mpox kyankosezaamu ddala nnyo kuba mukyala wange yayiga kyalaani gavumenti yamuyigiriza ng'atungaana engoye ze bakasitoma be baasalika. Tubeera nga tukyafunira ddala n'akasente yadde teri n'omuntu ajja tulaba wano ng'abantu bayitawo buyisi. N'omuntu okubuuza aba ayinza okulowooza bugenda mukwatira mu kubuuza nga n'okuweereza jambo teri. Abantu baatwewala twafuna ekikoligo okubeera nga tusosolebwa. Ekintu ekyo kyannumamuko ne ŋŋamba nenzijukira ate ne ŋŋamba bana ate buno bulwadde nabaki buno abantu nga teri akwetaagana kulabako bulabi n'okulengera bagamba abo balina obulwadde. Era kyazza nnyo mukazi wange bizinesi ye ekyalaani bakasitoma be kuva ku olwo ate baasalikira ddala kuva ku olwo ne kakapito ke yali alina n'akalya kubanga abantu baali tebakyajja nga bazodde nti wano waliwo obulwadde. Obulwadde obwo bwankosaamu nnyo mu mbeera y'enfuna n'abantu okubeera nga baali baleetangaana ebintu byabwe ne baba nga basosolerawo ddala okubeera nga tebakyalinyawo. Ate baawulira nti kati ate buli ajja wano awandiikibwa bo baatiira ddala ne bagamba kitegeeza bakuwandiika naawe bagenda kubeera nga bakukima. Ebiseera ebisinga bw'obanga okola mirimu ki? Nze ndi mulimi ssebo. Oli mulimi? Na mulunzi. So tekyakukosaamuko mu mirimu egyo emirimu egy'emirala? Mpozi nanafuwamu mu mubiri kubeera nga nali neeraliikirira omwana wange obulwadde obwo bukamba okubeera nga bwali mukuti. Bwe yawona mwafuna ssuubi ki nga mmwe era kati nga bano aba World Vision n'abantu abalala kyemmanyi wadde bababuulira ekyokukola? Omwana bwe yawona abantu batandika okubeera nga baddamu okutwebuuzaako obulwadde obwo twabugjawa, bwajja butya, buluma butya. Ne mbannyonnyola nti obulwadde obwo bwali bulumira ddala kuba omwana yatusuzanga tutunula. Ng'obulwadde omwana we ekirwadde we kiri awo kuba bwatandikira eno mu bitundu bwa kyama ne bujja ne bugira kuba ku ggulu. Era obulwadde obwo bwali bulumira ddala omwana nga tusula tutunula. Kwe kwewaayo ne ŋŋamba obwayi omwana akole ki agende ku ddwaliro. Ekyo kyabeerawo bbanga ki ng'omwana temunaakugenda mumutwala mu ddwaliro? Kyatwalira ennaku nga nnya nga tukyetegereza. Kati nga mumujjanjaba nnoga? Nga tumanyi oba nnoga nanoonyako ne kasirapu ka tyubu akanamusuna kuba namusuna yali atukwatako ebiseera by'emabega eri. Nendaba nga nako ate tukakoze. Ne ŋŋamba buno buyinza okuba bulwadde bulala. Omwana wagambe wa mwaka gumu? Yes, sebo. Ye last born mu family? Yakyaliwo. Current. Tanenze maliriza embadde njagala okumanya. Yes, sir. And I'm the in charge of the entire facility and the health sub-district, but as well as the pillar head for care and treatment, and I'm in charge of managing mpox patients and suspects in isolation. About my experience with, at the beginning it was a difficult thing. First, mpox was new. We were not prepared at all. And our first case, it took about 21 days from the first suspect we identified to getting results back. So during that time, we kept getting new suspects. And I remember one of the gentlemen ran away. We were preparing a room where to isolate him. He ran away on a motorcycle. He
drove up to Iganga, the case that went to Iganga, Kaliro, it came from here. So it was so strange that for you to say that somebody has mpox, you would feel like as if they are going to die the next day. Now, as medics, the information and knowledge about mpox management, identification, presentation was also limited. So the beginning really was so hard. So what we did, we had to sit with authorities at the district and agree on how we are going to be accommodating, isolating these cases and suspects. So in the beginning, we began with 2 sites, the suspect holding place in Rampanga and the treatment care unit that was stationed at Nakasongo Center 4. But during that time, there was no money. Some of the bills we had to foot them as individuals to see this controlled. Like the first confirmed cases, the 6 of them that we admitted here, there was no one to provide food. So we had to provide food from our pockets. There was no one to provide medicines. Because mpox was new, but we have existing clients. There were no extra health workers added. So I had to identify health workers from different serving points to come and serve here permanently, because we're also looking at infection prevention. We cannot have a health worker that moves from here, goes back the other side, comes back this way. So the health workers you're seeing here are permanently here. It's only the doctors that come from the other side to be around on a daily. So in the beginning, it was very difficult. There were no guidelines for us to follow, but we managed. We are treating these patients symptomatically. What comes in is what we treat. Now, experience about the first patients, there was very severe cases that to the extent that their genitals, you could find, you open up somebody, everything is eaten up. Either it's pus or something. But we stood firm as a team. I called out my strong persons, briefed them, stood firm. We agreed with the canteen to be providing us food, not until the time WHO came in to provide food. They provided food for like 3 weeks, then they left us, and then Ministry of Health came in. Now, comparing the beginning and now, at least now we've gained the experience of managing. We've gained the experience of tracing for these suspects. If I take you back, at the beginning, we were meant to pick each and every suspect. And in Rampang, we had 3/10 of this size. And all of them you could